Njagala kusabira Katonda akuyise awantu awatayitika. Amanya nze Talemwa Robert. Katonda yampita okubasabira. Gwe mulimu gwange era kyekindeese olwaleero. Njagala olabe vidiyo eno okuva lwetandika okutuuka lwekoma. Omwoyo omutukuvu agenda kukwatako. Mafuta ga Mukama gagenda kukwatako. Ebyamagero bya Katonda byotalabanga kubigenda tandika okubeera mulamu bwo. Ogenda kuwa obujulizi mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Bw'obanga ondaba essaawa zino naye ng'olina ekintu ekikutte mu lubuto, ndagira kikutte mu linnya lya Yesu. Ekyakwambala ku mutwe, gwasiibwa amaaso, alina ebintu ebikuunyako, olina ekintu ekiwunya, nkiragira kati olwaleero kikutte mu linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. Nsumulula amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu okutomera ekyo ekintu ekyakuyingiramu, ekisajja ekijja ne kikukozesa, musimu ogujja ne gukwata ne gukozesa, ne kikufuula omukazi, ne kikufuula omusajja. Fire! Muliro gwa Katonda! Ndagira gutomere ekisambu ekyo. Nkwawulako omuzimu olwaleero. Nkwawulako ekibadde kyakwambala. Nkwawulako ekibadde kyakukwata. Omuzimu ogubadde gwagoberera. Emisambu egyalinnya naawe ennyonyi gikutte mu linnya lya Yesu. Ekibadde kikwata omusaala gwo n'olemerera okusasulibwa mu budde. Amafuta gaago, muliro gwa Katonda gwogwo, waliwo omuliro ogutomera emizimu egibadde gyakwata future yo, egyakwata destiny yo, ekyakulemesa okugenda maaso. Kikutte mu linnya lya Yesu. Nyimira mu buyinza obwampeebwa Yesu. Waliwo omuntu andaba, olina ebintu ebikusiiwa, eddakiika eno biro bigenda. Mu linnya lya Yesu yita omuliro. Ngambye yita omuliro. Waliwo omuntu ondaba, olina ebintu ebikutambula mu mubiri, bikumazeeko emirembe. Waliwo alina ekimufumita mu mbiriizi, omulala omukono gwo ogwadde gukuluma. Wansi w'amafuta gano ag'okusaba n'obunabbi, Mukama wuyo akusomolola. Yesu baako omwana gw'oyamba. Mukama baako omuntu gw'otaasa. Waliwo omuntu avaako ekiwunya, kintu kigenda mu linnya lya Yesu Kristo. Omusambu ogwo gw'omukadde ogubadde gukulumba, musimu ogwo gw'omukadde ogubadde gukujjira, mu linnya lya Mukama laba omuliro. Mu linnya lya Yesu laba omuliro. Muliro gwa Katonda gugwo gukutula emisambwa. Muliro gwa Katonda gugwo gumenyamenya ebyokola. Mu linnya lya Yesu yambala omuliro. Fire! Kintu kigenda. Kintu kigenda. Kintu kigenda. Kintu kigenda. Endagaano ezibadde zigoberera. Wayagala omusajja emizimu ne gikuyingira. Wakutabagana n'omuntu dayimoni ne zikuyingira. Baatwala enviiri zo, baatwala ebyambalo byo, bakuggyako ebintu. Naye olwaleero omuliro gwa Katonda gugwe gutonya. Muliro gwa Mukama gugwe gutonya. Muliro gwa Mukama gugwe gutonya. Muliro gwa Katonda gugwe gutonya. Gwokya ekyakwambala mu linnya lya Yesu Kristo. Gwaliko endagaano ez'abafu. Waliwo omufu akulumba. Labalaba omuliro. Waliwo avaamu ekintu. Ovaamu endagaano z'abafu. Ovaamu endagaano z'abafu. Ovaamu endagaano z'abafu. Mu linnya lya Yesu, omwana Katonda omulamu, waliwo Mukama gw'ayamba. Ekyakwata passport yo kigita. Ekyakwata visa kigita. Ekyakwata enkama kigita. Ekyakwata omusaala gwo kiguta. Mu linnya lya Yesu. Okola ne batakusasula, olwaleero Mukama akuyamba. Manterere bosaka brande mai. Waliwo Katonda gw'ayamba. Waliwo Mukama gw'ayamba. Waliwo Mukama gw'ayamba. Waliwo Mukama gw'ataasa. Waliwo Mukama gw'asomolola. Mu linnya lya Yesu Kristo. Ekyakulemesa wooli n'olemerera ofuna omulimu, kikutte kigambe nta, kubanga Yesu akusomolola. Essaala eno gisaasaanye wonna. Gigabe gisharinge. Ogenda kulaba ebyamagero nga tebibeeranga mu bulamu bwo.
Mu comment ngamba amina ez'amaanyi. Yesu agenda kuyamba. Labradola seketerere boshandalai. Walina ekyakwawula n'omusajja, ekyakwawula n'emukazi wo, ekyakwawula n'abaana bo, ekyakwawula n'ennyumba yo, ekyakwawula n'effamire yo, ekyakwawula n'ab'enganda. Ekizibu ekyo kigenda mu linnya lya Yesu. Waliwo omuntu alota emisota, gijjo gigenda. Nkwawula n'omusota ogubadde gulya ssente zo, ogubadde gulya ssente zo, ogubadde gulya omukisa gwo. Waliwo omuntu gwe nsaba naye nga mu famire yeewammwe mulina omuntu abaloga, yagula amayembe n'abaloga n'abasiraanya, naye olwaliro gwe kusumulula mu maanyi ag'obulogo, mu maanyi ag'obusamize, mu maanyi ag'obulogo, mu maanyi ag'obusamize, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ekyakwata fesiyo ne kigiza embalabe, olwaliro kikutte mu linnya lya Yesu Kristo. Nkusumulula gwalina siriimu, ndagira siriimu okuwona. Gwalina kansa, nkulagira abule. Alina omusaayi omulwadde, nkulagira guterere. Waliwo amafuta kakati. Maketerere boshandalalabaani. Waliwo amafuta agabataasa, waliwo amafuta agabayamba, waliwo amafuta agakusumulula, waliwo amafuta agakikola. Wuyo Katonda akikola, wuyo ofuna okuganja. Waliwo afuna feva kakati. Obadde ojogebwa n'atalina makulu n'akunyoga, naye ofuna okuganja. Wanika emikono gyo kikubeereko, gamba ntwala okuganja. Kyatule ne mu komenti okiteekemu. Yesu yakuyamba mu linnya lya Yesu omwana Katonda. Mafuta ga Katonda agaleeta omukisa gaago. Omukisa gwa Mukama gukwambala. Ngambye omukisa gukwambala, omukisa gwa Katonda gukwambala, omukisa gwa Mukama gukwambala, omukisa gwa Katonda gukwambala, omukisa gwa Mukama gugo ku baana bo. Bw'oba olina abaana basabira, ndagira babeereko omukisa. Bw'oba olina future yo gisabira, ndagira ebeereko omukisa. Ondagira obulamu bwo bubeereko omukisa. Yambala omukisa ku mutwe, yambala omukisa ku maaso, yambala omukisa mu kamwa, ebintu byonna ayogera nga bikkirizibwe. Yambala omukisa ku ngalo mu linnya lya Yesu w'empeereza. Yambala omukisa eddakiika eno in the mighty name of Jesus Christ. Ndagira ebigere byo byambala omukisa, na buli w'onaalinnya ogenda olaba omukisa. Mekabalalo sekerere boshikabayi. Waliwo Katonda kyakola, waliwo Katonda kyakola, waliwo Katonda kyakola, waliwo Katonda gwasumulula. Mukama akuggyako ekidibo ekibadde kikudibye eri abasajja, ekibadde kikudibye eri bakamaabo. Ekidibo kitte mwabaliko omwoyo w'okusooba, omwoyo wa sluggish, omwoyo w'ekkovu, abadde asooya ebiryo n'okola ebintu ebigenda. Ogezaako otandika kino ne kigaana, naye kati nkusumulula. Somolulwa, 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 somolulwa. Ngambye somolulwa mu linnya lya Yesu. Kintu kigenda. Nkwawula n'emizimu. Waliwo ogwenjawula ne diamond ebadde ekulumba mu kirooto, ebadde ejjanga webase, ebadde ekukwagula, ebadde ekutakula, ebadde ekutwekako ekibunya, ebadde ekuteekako ekidibo. Diamond ebadde yakugoberera, ekibadde kyakwata mu lubuto. Diamond ng'eri mu bigere, ekireeta ekisiiwa. Diamond ebadde ku mutwe, Diamond ebadde mu nnyindo, Diamond ezibadde mu matu. Mu linnya lya Yesu Kristo, ekibadde kikulumba ng'embwa, ekikulumba ng'ensolo, ekikulumba ng'emisota, kikyo kigenda. Kigenda, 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 kigenda. Omwoyo w'ekidibo agenda. Ekikulemesa emirimu, ekikulemesa gy'okola, n'okola wano ne bakugjawo, n'otaayaaya, n'otagala, n'ova wano n'ogenda wali. Omuzimu gw'obuddu, mwoyo gw'obuddu gukute. Spirit of slavery, get out and never come back again. I render the devil powerless. I render every evil spirit powerless. I render the spirit of poverty powerless. Omwoyo gw'obwavu ngugoba, omusamba gw'obwavu ngugoba. Gukute mu linnya lya Yesu Kristo. Njagala nkolera ekintu kimu. Video eno gisharinge, njagala ogisharinge, gidownloadinge, gigabye wonna, gigabe gitambuze. Wabeerewo omuntu Mukama gwayamba, Katonda ng'akuyamba. Waliwo abalala 10 beetaaga oyamba. Mukama yampita mbasabire,
Essala bwe ngisaba ekola. Waliwo abafunye ebyamagero, abalwadde basirimu bawonye, bakasiru boogedde, abazibe balabye, abalema batambudde, abagumba bazaala, abatalina mirimu bagifuna, abantu bafunye okubotola. Waliwo gwe nsabira kaakati, oliko spirit of limitation. Emizimu gyagamba tojja kuweza ssente mu nsawo, wanika emikono okuyambe. Mu linnya lya Yesu Kristo erinsinga amannya, ndagira breakthrough financial kulambo. Era menya omuzimu gwa dire, menya omuzimu ogwa financial limitation, ogubadde gubuza ssente zo, ogubadde gugamba tojja kulaakulana, ogubadde gwakwata ensimbi zo, ogubadde gwakwata obulamu bwo, gugo gugenda gukute. Ndagula nti ojja kubaawo akamalo okuwuliriza essaala eno, ogenda kulaba omukisa. Ne bw'obeera musiraamu, ne bw'obeera mukatuliki, ne bw'oba mulokole, onaaba wakawulira essaala eno, Katonda takoze nsonyi okuleeta okugiwuliriza, togenda kulemererwa. Ogenda laba ekyamagero mu ssaawa eziddako, bagenda kukubira essimu ey'ekyamagero mu ssaawa eziddako, ogenda kufuna bosi gw'oyagala mu ssaawa eziddako, ogenda kuyitibwa mu ssaawa eziddako, ogenda kuweebwa omukisa mu ssaawa eziddako, waliwo agenda okwagala mu ssaawa eziddako, waliwo agenda okuyita. Maketerero obushambra de maya basabira mwena, oba muli Saudi, oba muli mu Amerika, oba oli London ng'ondaba, oba oli Uganda, wonna woli mu linnya lya Yesu Kristo, maanyi ga Katonda gakuyamba, gakuyambe mu linnya lya Yesu Kristo. Yambala omuliro, yambala omuliro, yambala omuliro. Muliro gugwo mu kiwato kyo, muliro gugwo mu kifuba kyo, muliro gugwo mu kifuba kyo, muliro gugwo mu bulago bwo. Alina ekyakwata mu bulago kikute mu linnya lya Yesu. Alina ekyakwata mu mugongo, kwatayo, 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 kwatayo mu linnya lya Yesu kikute. Makerere boshandala, alina ekikuyonka kikute mu linnya lya Yesu Kristo. Alina ekiri mu lubuto nga kitambula mu linnya lya Yesu erisinga amannya, ngambye kikute olw'omusaayi gwa Yesu. Alina ekiri mu bigere. Aha. 1, 2, 3 go, never come back again in the name of Jesus Christ. Aliko omuzimu gw'obwavu, olw'otodda mu ssomero, olw'otadde mu kyalo, olw'otoyambadde enziina, olw'otowuga mu mazzi, olw'otolonda ssente, omuzimu gw'obwavu, olw'otabajjajjaabo nga bakuwa emmere, olw'otabafu nga bakuwa ebintu. Olwaleero kita kigenda, kita kigenda. Ngambye kigenda, ngambye kigenda, ngambye kigenda, ngambye kigenda. Tokyasobola kuba na muzimu, tokyasobola kuba na diamond mu linnya lya Yesu Kristo. Tokyasobola kuba na misamba, kito kigenda, tekikyakusobola. Yesu akusumuludde. Wanika emikono gyo mu ddakiika eno eddako. Buli awanisa emikono, buli akkiririza mu ssaala eno, yimiriza emikono gyo. Nangirira omukisa gy'oli mu mwaka 2022. Togenda kuba mwavu, gamba nti amina mu komenti awo. Togenda kuba mwavu, kiddamu gamba sigenda kuba mwavu. Kyogere, kiwandiike, emisamba gitya, ebigambo by'oyogedde, ebigambo by'owandiise, olangirira buwanguzi bwo. 2022 ogenda kulaba omukisa. 2022 ogenda kufumbirwa. 2022 ogenda zaala abaana. 2022 ogenda kuba mugagga. 2022 ogenda kubaka amafuta. 2022 ogenda kukozesebwa Katonda. 2022 ogenda tambula amawanga. 2022 togenda kuddayo kubanja, naye bagenda kwebanja bakusasule. 2022 ndaggula omulimu omulungi. 2022 ogenda zimba ennyumba yo. 2022 ogenda tandika business. 2022 ogenda kubawa amaanyi. Makerere boshandalai, male brothers in Predemaya, in the mighty name of Jesus Christ. Now I bless your children. Now I bless your name. Your name is your identity. Type your name in the comment and begin to receive the miracle and the word of prophecy. As you type your name, as you go to the comment and write down your name. Now listen to me carefully. I command the power of the Lord and the grace and the anointing to come upon your name.
Your name is your identity. Now I declare as a man of God that from today, your name is not going to be ashamed anymore. Your name is going to be lifted up. As the Lord lifted the name of Abraham in the Bible, the same anointing is coming upon you. And someone who is listening, you are going to carry the same anointing in the mighty name of Jesus Christ. I declare 2022, your life is going to be filled with the Holy Spirit. The power, the anointing of righteousness is going to be your portion in the year 2022. I declare as a man of God, as we agree in prayer, that your life is going to have testimony after testimony. Testimony today, testimony tomorrow, in the mighty name of Jesus Christ. No more limitation, no more hindrances, no more tears in your life, no more burdens in your life, no more worries in Jesus' name, no more cry in the name of Jesus Christ, no more debts in the year 2022. I declare in Jesus' name that your life is not going to remain the same. As a man of God, I speak life in your bones. I speak life in your future. I speak life in your words. In Jesus' name. I speak life in your finances, on your account. I speak life in Jesus' name among your children. I speak life in your family members. I speak life in your husband's life. I speak life in your bones. I speak life in the name of Jesus Christ. Receive life. Receive life. Go in the comment and write it down. For the devil will always be ashamed. The devil has nothing to do with you. You are a child of God. You are the saint of God. You are the mighty man and woman of valor. Therefore, the devil has nothing to do in your life. In Jesus' name, finally, God, I declare protection. The protection of the blood of Jesus upon you. The protection upon your eyes. The protection of the blood of Jesus Christ upon your body, upon your spirit, upon your soul, upon your family, upon your job. In the name of Jesus Christ, at the place of your work, let the protection of the blood of Jesus be with you now and forever. And everyone say, Amen. Now don't miss to type Amen. To type I receive it, because that's how we agree. Number 2, I want you to share this video with many people. You can share it in many groups on WhatsApp. Everywhere you feel like God is leading you to share this video, please go on and do it. For the Lord has already touched you, and you have testimony in your back, in your hand, in Jesus' name. May the Lord bless you. I'm called Talema Robert here at Indeje Zanta. Yes. If you want to connect with me, please write this number down, because I'm ready to receive your call. As long as you are in Uganda here, please go on and call me. 0705 0134 83 and 078383 7750. Those are my numbers, personal numbers. You can call me all over Uganda. People are calling in here and they receive the miracles. You can call and I'll be ready and I'll be in the position to pray with you. Amen. But the number, Airtel number, you can access my WhatsApp through that number, Airtel number 0705 01 3483. You can easily go on and write for me in Jesus' mighty name. You can even send that number to your friend, the one you wish victory to, in Jesus' mighty name. I really love you so much. May the Lord richly bless you in Jesus' mighty name. And everyone say, Amen and Amen. Love you all. Thank you.